Kitalo nnyo ddala. Omusanyusa w'abangi mukwano gwaffe ffenna gwe tumanyi obulungi bambi atuvudde ku maaso. Ngenda bakutuusaako vidiyo maaso awo maama we ng'ayogera wamu ne SB4 ate male nkwongereyo n'amawulire amalala. Ate yo wa Bukedde TV ekituufu ekyamuse mukwano mbikuleetedde awo ngenda bambikuwa. Ate ye Sefco Derek wa Radio mukwano bonna ensonga bazoogeddeko bwe bati n'amalala mangi ngenda banga kutuusaako naye nga sinaakwongera mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like ate sobole okuba nga yeeyongerayo era nga nkubaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonder Boy UG ti mukwano wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga nawe tulina kusubscribinga darling beera nga osubscribinga kona ku notification bell tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ozifuna naye nga seerabidde ababiva organic ono ng'akozesa eddagala ly'obutonde okujjanjaba te Hajati Kalodo n'akulombera eddwa byonna ebyekutte n'ebita wabula nsaba family ya Asia omukama Katonda bambi asobole ojjugumya na buli kinnoomu ali eyo abadde amumanyi lwansonga abadde TikTok era ng'asanyusa abantu bangi bambi ffenna tusobole okuguma era omwoyo gwa Asia omukama agulamuza ekisa era bambi amusonyiwe ebyamusiba kankutuuseeko maama we ne SB4 nga boogera male nkwongereyo tatandise bwe yagenda okusaba sande naye ekiro banne ne bangamba nti yasesemye nnyo n'addukana kati ne tumugulira ku ddagala n'abeera bulungi yasooka kaabali nnyo neera nenkubira obulidde ezapi nemugamba n'agamba oli ali bize nnyo nemugamba naye munange ali wano ekibuno kikoze eki kizimbi ne kikkakana ate okwolwo ate n'agwamu olwo olubuto nenga talwalangako bwatyo kasa tekibeerangawo yatwatemunyiza nnyo mutya abali ku SB4 media tukwisa ensonga amawere genkedde nako gannaku mukwano gwaffe mukwano gw'abangi Asia amaze naawe tusaba omwoyo gwa Asia mukama agulamuza ekisa afudde ku makya ga leero zibadde ssaawa nga 10 awo nga bukya wetufunidde akasimu etusaba maama bakwano baffe ne baganda baffe etaata gyali mukama atukumye jokubanga tubawa updates zonna nga kitugamba kintu kimu nti Asia wumula mirembe musamu agamba inalilayo wainalilayo yewuna Asia maziga gokka ate ku sayidi eno bantu bangi bavuddeyo ku nsonga ya Asia lwansonga abadde muntu mulungi ate ng'asanyusa abantu bangi era abantu bangi nnyo bambi banyolwedda ku kino ekimutse ku lwansonga abadde innocent nnyo era buli omu yawulidde bubi nnyo okuwulira nti Asia akoze eki yalwadde ali mu ddwaliro ate kwamu kwabo kankutuuseko Derek wa Radio ate ye bambi ng'atubuulira engeri ekintu kino gye tumuyisizamu naye nga Asia rest in peace. Bannange kitalo nnyo kitalo ddala ekya mukwano gw'abangi mukwano gwaffe serebu waffe Asia omukama gwajje mu bulamu bw'ensi eno kibi nnyo kibi ddala omwoyo gwe omukama agulamuza ekisa. Kibi nnyo ekyatuusewo naye omukama bw'atyo bw'abeera ageza ate nga nkututteko eno ono ye omukulu Nsamba Quraish eyabadde akola n'ababukedde TV mukwano batunnyonnyodde ate ekyamuse mbu yafudde butwa ate obutaabadde bubwe wali emakindye mbu waliwo abannamawulire be babadde bayise naye omu ku abo lwansonga tebamutugambye bulungi naye omu ku abo mbu kwe kuli eyabadde ayagala okuweebwa obutwa nange naye nti obutwa tewabadde directly nti no bwa Nsamba Quraish no just yagudde mu gaapu ate yabadde ki etaabadde ye naye nga bambi tusaba emyoyo gy'abagenzi gino mukama agisonyiwe ebyabasobako ate asobole okubawa ejjana ennungi naye ate nga nkugjeeyo eyo ate ye Rema Namakula bwe yabadde akomawo nga bava ku birthday n'omwagalwa we Dr. Hamza mukwano bamukomerezaawo mu mizida nga dansi yokayoko manyi wabeerawo eby'ennaku n'ebyessanyu bwe bulamu bwe tutambuliramu naye ate kakutuuseko vidiyo ya Rema Namakula nga bakomawo okuva ku bya birthday party buli kimu mukwano babadde banyumye babadde beeyagala amaalu ne bebi waabwe kale kogamba yabadde happy moment yokayoka kambiko tuuseeko male nkwongereyo
mulinde bulinzi content. Bakyala bano baliwa abo. Ate ye Wizomanizo anti atabukidde Gravity omutujju n'amugamba mukwano wandibadde omanya bw'okula wandibadde omanya w'okuma ne weesonyiwa Kamiliyoni lwansonga Kamiliyoni takwagalirangako mukazi talina kye yali akoze talaba nsonga lwaki obeera omuwala mpa buli ssaawa mukwano amuwadde warning n'amugamba bw'obanga oli musajja tokomeeyo kwogera bw'oguzabala tulage mu bikola naye nti ne bw'onookola otya ate munange Kamiliyoni tolikola ki toli mutuuka ayogedde ebigambo bingi ate kambe nga mukuteerako wano weewulireko Gravity wamma ebyaddala Kamiliyoni tomusobola nange tosobola kunsobola naate tetujja byerangira abantu bakoze okubanga gwe okyali munappi si mupampa munappi wamma Gravity wange gwanga mujje nawe amajangu nenga mufo ky'okutwalira omukulu osobola okujja n'oyogera nange ne tukwatagana ekiggwa batakwagalirangako mukazi bakwagalira takubangako ttaka eriso ly'omukulu awuddugala wakola ki wewaraba wamma jangu twogere oba Kamiliyoni alina kye yakola nina akabizi ke nnalabye kaagala okuvuma Frank abako nze by the way saagala kuyingira in any TikTok drama saagala kuyingira mu drama yenna but gala mazima nze omuntu kasita ovaayo right now ovaayo gamba mbu sente z'ekirogo abeewammwe baaliwo okuzikuwa abeewammwe baaliwo okuzikuwa ezo ez'ekirogo and waliwo okusinga obulogo. You people should learn how to appreciate. Omuntu watakuwa mbugundi mukopi tagaba omuntu wakuwa mbuwampa sente z'ekirogo bannange tumanye ennaku yaffe kasiti sente z'ekirogo yazikuwa mu kaseera ako ne zikuyamba ye wamma watali sente za kirogo nga ndaba wajjuddeyo masabo mwe lwaki abalogo baagala nnyo posi bukookolo bugeyaŋŋana lwaki abalogo baagala nnyo okulangira bannaabo obulogo banaye tumanye guys simanyi okukeera nkya nenvuma muntu ampadde sente ate nentandika mulangira nga ampadde sente nezinyamba nezimalawo ekizibu kyange. How does it come about? Ogamba omuntu akuwadde sente y'ekirogo yakuyamba sometime ng'oli mu buzibu ng'ogyetaaga omuntu yakuwa sente z'ekirogo tewazigaana sente z'ekirogo era wamanya nti sente za kirogo you continued and used it kitegeeza naawe oli mulogo kuba bwewafuna sente y'ekirogo n'ogikozesa nga tonalangira banno obulogo sooka ogende ewammwe mumenyewo amasaba ago agaliwo awo tulyoke tumanye nti munnaffe gumunaye tukwatagana na sente za kirogo naye for the matter of fact that mukyalina n'essaba erijjudde ewammwe manjo temuddamu kutuvumira wano bantu batuyamba and kimukimu weesibeeza naawe bajja kugamba wawaayo sente z'ekirogo anti obirabye obirabye mami kimukimu obiraba ebituukawo badde manyi tobiraba